Abagoba boda boda basobe 50 bebatendekeddwa mu kutaasa obulamu bwabo ababeera bagudde ku bubenje. Mu bebatendekeddwamu emuli okutaasa obulamu bwafunye akabenje nga takyassa ne babayigiriza n'engeri gy'ataasibwamu okusobola okuddamu okussa. Bano babanguddwa ku ngeri y'okuzza omutima gw'omulwadde yenna nga gusirise. Wabula bano bafunye n'omukisa okumanya butya basobola okukebera omuntu afudde okumwawula ku oyo atannafa kyokka ne bategeezebwa nti ekisembayo kibeera ky'abakugu. Wano Dr. Mark Kitendeyo okuva ku ddwaliro lya Fasike Bulaga nga yakulembeddemu okutendeka ababoda boda bano atubuulidde ekyamuwaliriza okubatendeka. Omusomo guno twagutegese nga twagala okucelebratinga bannaffe abavuga boda bodas okubaako akadde ketubeera nabo tubeebaze olw'ebyo bye bakola. Kyokka Dr. Mark ababoda boda bakalaatidde okukola buli kisoboka okuwa obujjanjabi obusookerwako wabula baleme kwerabira kozesa basawo bakugu. Egendereza si bakugu okuba nti bye tubayigirizaayo bitonotono naye waliwo abakugu ng'obujjanjabi abasobola obuprovidinga. Wano omukugu w'okuzikiriza omuliro oluyamawo wasinzidde ne yennyamira ku bagoba boda boda abaagala ennyo eby'obwereere naddala nga waguddewo obubenje. Ono aliko ebyokulabirako eby'enjawulo eby'obubenje bw'amafuta bwanokoddeyo nga mufiiriddemu abantu bangi olw'okunoonya ebyenfuna kyagamba nti kisaana okulwanyisibwa. Over 50. Nansana. Matuga, Imalekako, Bafameka. So, there are things we should avoid. Oluvannyuma batendekeddwa okuzikiriza omuliro nga beeyambisa obuuma bu fire extinguisher. Called a handling lever, this operating lever, it has a hole. You know, it's an ampole car. What do you know fire extinguishers now? Lino jembe lyayo yerekende yampole kakati eriyo bulina engate ezabukedde obuli obutono they small holes naye no yawa so you must never hold here tokwata wano. Abakugu ab'enjawulo okuva mu Insurance Regulatory Authority abakulembeddwamu Owudo Patrick basabye abantu okufaayo ennyo okuteeka ensimbi ez'obujjanjabi. Ekintu ekikulu kye balina nakyo okusobola okwesigamako okwefunirawo insurance. Kati nga batunula mu kulaba nti bandifunye insurance nga bakolegana n'eddwaliro baterekengewo kasente bafune obujjanjabi. Oluvannyuma baweereddwamu amabaluwa agabasiima olw'okwetaba mu kutendeka kuno. Abagoba boda boda boogedde emu ku biremesa abantu okutaasibwa nga bagudde ku bubenje. Kati jjuka ffe tuli ba boda omuntu osobola omusanga Kamitiana najja Nankumbi Busegede Tebe Road we wati nomugwako olusa afunye obuzibu. Ofuna obuzibu n'omukwata omutwale ku first care. Ate omusawo nasooka gata tereta setting ate naawe okoze ekikola kisa kya Mukama ningo tulinawo okola ki tulinawo omuyita mwesanze jjuka ffe tufuuka abaluganda ku kkubo okwo. Bamaliriza basiima Dr. Mark n'ekkanisa ya Worship Tabernacle olw'okusaawo emisomo nga guno okubabangula kutaasa obulamu bw'abantu ababa bagudde ku bubenje. Omulabirizi w'ekkanisa z'abalokole Mbuumu owa Nafubaak mu ggombolola y'e Wakiso mu Myoka mu kwogera kwe n'abakuŋŋaanye abasibiridde entanda ey'okwekuuma ate n'okusemberera Katonda nga kye kijja okubawangaaza nga Bayibuli beeyogerako abawangaala emyaka emingi. Nti abantu abatusooka baalinga baagala nnyo Katonda nga bakkiriza Katonda nga bali kumpi nabo nga bamuli kumpi. Mu mulembe guno gwe tulimu ebintu ebitujje Katonda bingi. Amiina. Naye tusobola okusalawo ekkanisa zino zigguddwawo tulina enkolagana ne badokita ate twebaza Katonda ne badokita balokoka nammwe musobola okulokoka. Kizza Peter yakusakidde emboozi eno ku lwa KSTV Agaalero.